Ebola ly'ensimbi mu ggwanga lirese bizinensi nnyingi nnyo nga zeeyaguza lujjo wammaggwe bannannyinizo ne batuuka n'okwagala okuzidduka ate bwe gutuuse ku masomero ne gujabagira ng'omunafu azadde kaliira anti we twogerera bannannyini masomero abamu ebizimbe baagala kulundira mu nkoko. Ebola ly'ensimbi mu masomero naffe litunyigiriza nnyo nga bw'okiwulidde. Abazadde basangibwa nga tebasobola kusasula ssente omutemwa gwe tuba tubagambye newankubadde ng'oluusi gubeera wansi nnyo. Ate ng'era ssente ezo ffe amasomero gaffe gano aga private ge gaziyimirizaawo. Kati tugenda okuwasanga nga tetusobola kusomesa kutuuka ku mutindo mutuufu, tosobola kufuna musomesa mulungi kubanga tofuna ssente zinaamusasula, tosobola kuliisa mwana bulungi kubanga tofuna ssente zinaaba zimuliisa, tosobola kufuna secretary, machines, ebintu ebyo byonna ebyetaagisa mu ssomero okusobola okubibeezaawo byetaaga ssente kati financial crisis naffe ebeetu affectinga. Rita Ntulume ono nga consultant eyeebuuzibwako ku byenjigiriza era nga musomesa omutendeke agambye nti obutamanya bw'abazadde n'obugayaavu bireetedde abazadde okwesuulirayo gwa nnaggamba mu kusasula ebisale by'essomero, ekintu ekireetedde amasomero amangi okuzikirira. Abamu tebalaba mugaso guli mu kusomesa. Kampe example nti abazadde abamu tebaasoma ate bwe bali basobola okufuna ssente kati balabanga okusomesa si kikulu, bakikola kubanga neighbor asomesa naye n'alyoka aleeta omwana we nga alese kinyumo. Abalala amasomero gaffe gano agatandikibwako aga nursery ne primary si kikulu gye bali, basooka okuweerayo aba university aba secondary ne balyoka bagamba kabaleeta aba primary. Era ky'ova olaba amasomero gaffe batera buyita busomero akasomero kali naye si ssomero. Kwegamba ekyo ne kibaleetera okubanga tebasasula bulungi. Abalala ne basangibwa nga ssente zibuze nga mu butuufu olaba eyasasulanga obulungi takyasobola kusasula. Business ziri wansi, emisolo giri waggulu kati ne tumalako nga tebatusasudde. Abazadde bangi beemulugunya ku byetaago by'essomero ebingi bino nga bisabibwa amasomero okuva eri abayizi, naye abaffe bino ani abikozesa era birina mugaso ki? Requirements nga bwe bw'oli awaka, requirements zetutera okubasaba era n'awaka ze zikola. Tusaba ebintu nga sukaali, ebitabo, toilet papers, enjeyo ngera bwe muzikozesa awaka. Ekyenjawulo ekiriwo nti ffe tuba bangi nnyo okusinga abali awaka, n'olwekyo requirements zino tuba tuzeetaagira ddala. Ate oluusi ne ze tusaba tezimala kuba weesanga ng'ateera waliwo agenda wasabye toilet paper mukaaga oli agenda kuleetera bbiri, wasabye toilet paper nnene oli agenda kuleetera entono. N'olwekyo requirements zo tuzeetaaga. Nga bwe kiri nti ekiri atabaala kye kiri anaatudde entende n'abakwata ssente z'amasomero bayite babbaasa ebbula ly'ensimbi baliwanda lulusu. Omuzadde asobola okwesanga nga tasobola kuwaayo zino ssente mu installments bbiri oba ssatu, kati ate n'ayagala asooka azikuŋŋaanye maybe aziweze zonna zonna azireete lumu naye ate nga tasobola, obanga atya okuleetako emitwalo ebiri oba etaano okitegeera ye and of which nze wano ku ssomero nkwata ssente zonna zonna etaano ebiri I will come on money. So n'omuzadde n'alinda aweze ssente zonna aziteekeyo, tugenda okwekanga nga taamu eweddeko bambi nga tasobodde ziweza zonna zonna at once. Ne tugenda okuwummula nga either China balance mungi obanga tasobodde kuteekako wadde. Agram Steven akukulumidde abazadde abatasasula ne bamala ne bakwata abaana baabwe ne babakyusa ne babatwala mu masomero amalala, kyokka nga gye bavudde balese babangibwa busanga. Abazadde abamu tugenda okuwummula nga school fees mungi owa taamu, kati we tuyingira mu taamu empya ate ne tugattako school fees wa balance wa taamu enkadde, tugenda okwesanga nga school fees mungi. Ono omuzadde n'alemererwa kati agenda okwekanga nga ono fees gw'abagenda okuwaayo wa taamu eno empya n'eri enkadde nga wakyusaamu omwana amutwala ku ssomero eddala kiba kimukolera. Ogenda okwekanga nga bakyusa abaana, they keep on changing children. Waliwo abasomesa abeesunze okugaana abaana okukola ebigezo olw'ensonga nti tebannaba kusasula. Ssenkubuge Mathias ono nga ye mutandisi w'essomero lya Kirinnya Stars Junior School awadde endowooza ye ku nsonga eno. Ku lwange sikiwagira,
olwensonga fa abagaba service eyokusomesa tulowooza nti abazadde n'essomero tulina okuba wamu essomero n'omuzadde lina okuba ku peeji emu kino mu kino otegeeza ki nti omwana waba abangibwa school fees katugaye omwana abangibwa emitwalo 10 naye ng'asobodde osasula emitwalo 40 tegeeza omwana ono teyalimiddwa bibuuzo mu ndowooza yange ndowooza nti essomero lyalibadde likubirwa oba lisobola okubira omuzadde ono najja ne batuula alisi ne bakola obuwandiike obulaga nti mu kiseera bwe kiti ne bwe kiti mu muzadde ajja kuba asasula omwana n'aba nga tamisinga kukola bibuuzo bulijjo waggumbulizi kyaba nakyo kyawa munywanyi we singa omuzadde abeera nga mulimi naye nga talina ssente asobola okuleeta omusiri gwe ogwa muwogo oba ogwa lumonde omwana asome mumukkiriza emmere gye tukozesa ku ssomero aba abaana gye balya ku ssomero tugigula na ssente so omuzadde w'asalawo ga nti nze nina mmere ne ssente sirina tumuwa omukisa ogwo era taba na buzibu ekiri atabaala kyekirya n'atudde entende abasomesa nabo ebbula ly'ensimbi libayonka butaaba nga Mayamba Gerard bw'alambulula tetufuna musaala mu budde ogenda kulaba nga n'omusaala gwennyini bakusazeeko omuntu abadde afuna 5,000 ne bakuza ku 3,000 ng'era tooyombe kubeera naawe oba okiraba ekintu ekyokubiri bakama baffe baba batwagalamu results zezimu ezo zetwandibadde tufuna mu kusooka basigala baagala result badimandinga results ziri zetuba tukola zetwali tukola mu kusooka ensonga ate naffe tulina ebintu babituluma nga ensonga y'emisaala okubanga edelayi nze ate oluusi ogenze akasaala tokafunye nga bw'obadde okaagala abasomesa n'abazadde ssaako ne bannannyini masomero nga bakyakukkuluma enjovu we zirwanira omuddo gwe gubonaabona kale nga wano ebbula ly'ensimbi bwe litemba abazadde abaana nabo balugwamu nga bagobye olwa school fees nga banno bakopye notes nnyingi nga gwe tonnazikola obuzibu obuliwo omusomesa aba tasobola kukusomesa nga we yasomesa bali eri bulungi gwe ne kikuleetera okusigala emabega kubanga ye abeera agoba syllabus abakulu b'amasomero beekwasa bazadde butasasula naye abaffe singa omuzadde alemu okusasula ensimbi lwaki temumutwala mu mateeka gamuvunaane you commit yourself to pay a certain amount in a certain period of time nti taamu weggwako nga tosasudde trust me ononji endagaano ogyo asayininga ebaawo maybe that is when solo genda mateka to solve such an issue kitofu oli wawabira izo kubata koze bubi naye essomero abali creating the image eri abazadde bali abalala nti wotwala omwana ku ssomero eryo n'otasasula sente ekidirira kutwala mu kkooti fetutunuulira nti kafiirwe ekimu nfune abangi tulaba eri abazadde nga bali akasente tasobola kubeera nga akafuna bangi bagamba nti omuzadde kavuna akutolokako n'atwala omwana we ebyo biba biwedde naye abaffe amateeka go gagamba gatya nga tuyita ku lukomo lw'essimu twogeddeko ne munnamateeka omugundiivu Erias Luyimbazi Nalukoola n'alambulula kifaananira ddala nazze mu katale n'otwala amatooke g'omuntu n'otagasasula lwaki baba tebakuwawaabi kifaanana n'agenze mu ddwaliro ne bamujjanjaba n'otasasula lwaki tebakuwawaali ekitabwe essomero lye lisobola okukola kwe kulukwatwalira amateeka mu ngalo ne ligamba omwana tumusibye naye bw'oba tokoze ekyo n'owaaba kkooti era ekuliragira bakusasule kuba oba okoze teriyo akkirizibwa kutwalibwako kintu kikubwereere kebera article 26 eya constitution ya uganda yali atilibata okuwaaba waliwo eyawaabye kifaananira ddala n'omuntu asuze mu njuuyo n'atakusasula renti bw'asenguka era omuwawaabira kkooti n'emukimayo gy'ali ebyenjigiriza ffenna tukimanyi nti ky'ekisumuluzo ky'ebiseera by'omu maaso eri abaana kale ng'ebbula ly'ensimbi bwe tulireka okwegiriisa ng'ekigotta entula libeera liri nnyeggere mu lugendo lw'abaana olw'okwambala engule ey'okwesiima kale nno abazadde balina kulwana butassa mukka butassa mwoyo abaana basome kabuye Israel.
BTM TV Community Report.